Mama, we bali kuma kamala byonna. Tumuze kuba kulaba. We bali kujja sebo. Chicho izo kogera kwa runa mulu. Masajja. Kutwala engo omulimo ndowooza ekyo kibayamba era kyekyo tuleeta okuba wagira era tutubyogeredda awangaale kaisa basajja Baba Fira, bawubire ke na abantu baami. Na wubire obuganda bagamba balaje na miro ndi wa manyi. Nzenze kamo gisawo bira abantu. I'm going to go to the hospital.